Olunaku lw'eggulo oluguudo lw'e Masaka mu ttaawo eryawula Busega ne Kyengera lwaguddemu nga kigambibwa nti entabwe yavudde ku nnamutikwa w'enkuba afuddembe ebiseera bino obutasalako. Kino kyawalirizza ekitongole ky'ebyenguudo wamu ne poliisi y'ebidduka okukolera wamu okukendeeza ku bungi bw'ebidduka ebiyita mu kitundu kino olwo mmotoka ne zitandika okuyita ku lukadde okwewaza abavuzi okufuna obuzibu. Olwaleero tuzze okulaba embeera y'oluguudo luno nga bw'eri. Tusanze yunula yayiyeewo dda amayinja amanene wamu n'amatono nga bagenda mu maaso n'okulongoosa ekifo kino ekyaguddemu. Abakozesa oluguudo luno bagamba nti kino kikoleddwa tekimala kuba amazzi tegasaliddwa magezi gonna nti kino kyakumalawo akaseera katono era kiddemu kigwemu olw'omujjuzo gw'amazzi ga Lubigi. Wano wansi yitegeka amazzi okukola ki okubotola ekyo ekituli ng'amazzi nga gayitiridde obungi esiga bazibukula amazzi buli gamu ne gayita galina okuyita ekyo tekisobola kubaawo nakibaani kikoze wakyo n'okuteeka ebigoma wansi. Kwe bakijja kuddamu era wana abakozi batu kiyinza okuddamu era kikola kine kibotola ate ewalala. Ali eri yonna nawali tewaliwo we gatambulira. Kati gabadde galina okunyiikiza awantu awo. Myala gye balina okukola amazzi ne gaba nga gatambula. Abamu gano bagayisima lya nsimbi nti kuba bazze nga bategeeza ekitongole kya yunula ku myala mu kitundu kino egyazibikira wabula nga tebeefiirayo. Ekintu kye bakola kiri temporary. Wabula tibakola luguudo ekintu kino bw'onooba okyali mulamu oluvannyuma lw'emyaka esatu ekyo wajja kuddamu wabomoke kola bandibadde bakola ekintu ekiri garanti kubanga kino kibadde kiruddewo so naffe twalibadde tukiganyulwamu. Kyokka abamu ku bagoba ba boodabooda abasanyukidde ekikoleddwa ne bagamba nti yunula eyanguya okwanukula omulanga gw'abantu so okugwamu era gubadde gukaddiye. So nze kyembadde ngamba nti bano baddukiridde nga gavumenti eddukiridde omulanga kubanga balabye nga omwala guguddemu ate ne badduukira ne bajja ekyo kye bakoze kituufu kyakyo. Basabye nti lwakiri singa gavumenti ebawaayo ekiseera kino ekyennaku enkulu ne bakola nga tebabakwata ne basobola okusasula amabanja ge bazi batambuliramu mu biseera mwe babadde babatigomeza. Batusonyi okubanga kati nga zino ennaku enkulu baali badde batuwaamu kabbeetu naffe ne tukola. Ne batukwata bakukuta olwaliyo ne bakukwata n'enkyakala okutwalizibwamu baali badde batuyamba ngaffe ababoodabooda ne basobola okuba nga bakola ki nga batuwamu piriyoodi ey'okusobola okuba nga tukola ki nga tukola ne tuzibikira aga amabanja agabaana baffe gye balese ku masomero. Omwogezi w'ekitongole kya yunula Alan Ssempeebwa agamba nti beetaaga obuwumbi bwa ssente obusoba mu bitaano okuddaabiriza enguudo zonna eziri mu mbeera embi. Zibadde ebinotono naye nga tukyayongera okulaba nga tusoba kwaffe kuyitamu ensimbi zo zibeerewo yongera okukola emirimu egisingako wano kuba enguudo za kudongo zisitula mu bbanga wakati amazzi go gazze gajana gye galaga galina kudda ku luguudo. Singa bagenda kukola ekituufu kyakyo ziba zisaana bazibaweebwe lwaba boogedde ekituufu kyakyo kye bagenda okukola n'ate ekibi basobola okuzibawa ate n'osanga ngaera tebakoze kituufu kye bandibadde bakola ate ng'embalirira baagikoze gavumenti n'ekwata ssente n'ezibawa. Era ebbanga lye mmaze nga nvuga mu mmotoka luguudo luno okuva e Kampala okutuuka e Masaka lubi luyitirivu era waliwo omu gwe navuga nga musaabaze tutuuka mu lwera yagenda okulaba ng'emmotoka egira ekyo ekyo. Nanga otamidde anvuma obutamiiro. Ssempeebwa agamba nti oluguudo luno tebagenda kulwabuluzaamu lwonna wabula bagenda kukola ka wokka awaaguddemu. Tugenda kukola wano wokka we gwasaze tulina ekitundu kye gwasazeeko kye tugenda okukolako. Atubulidde nti newankubadde bafunyemu okutaataganyizibwa kw'ebidduka naye bakoledde wamu ne poliisi y'ebidduka era omulimu gutambula bukwakko. Kalakita ziizo zirabye ebyuma ebyetamakiriebirabirimakiriebizibuzabekutakigezi so obwaffe gwakulaba nga tukola mu bwangu nnyo edda kuzaawo ekitundu kyo naye bwe kwandibadde nti kukola okukola enguudo 30 bakoleko essatu tumanye tuyita mu nguudo ssatu. Agamye nti baddereeva ku mulundi guno boolesezza empisa ne bagoberera ebibagambibwa. Bituuka bagoba ogwabwe nebatuukagola ogwaffe naye twegattiddwako n'abatatu ku poliisi olisobola kuye n'ebituuka mu ggwanga nabo bayambyeko nnyo okulaba nga n'entambula wano ebigootaana
entindo nyingi wa mune ngude zize zigwamu mukisa kino kya namutikwa wenkuba wabula dwelu tindo lwa sezibwa government yategezanga bwetagenda kuluddabiriza nga yakuzimba lupya kiyingi Moses Delta TV amasokolomu.